Ebitone by'abaana okugeza ng'okuzina by'ebimu ku bintu eby'enkizo ebiruubirirwamu okutangaza ebiseera by'omwana yenna eby'omu maaso. Ennaku zino abantu bangi basobodde okwebeezaawo nga basinziira ku bitone byabwe. Emma Kindye mu Nkere Zone yawasangibwa abaana b'ekibiina kya Hyper Dancers abasobodde okwebeezaawo nga bayita mu kuzina mu bifo eby'enjawulo. Abaana bano bawerera ddala 20 bakuumibwa Butindo Moses era ng'ono yazze abalonda okuva ku nguudo ng'abakumaakuma okuyita mu bitone byabwe basobole okubeera ab'omugaso eri eggwanga. Moses anyumya nti olw'ensonga nti naye teyakulira mu mbeera nnungi nnyo yakwatibwako bwe yalaba embeera abaana ab'oku nguudo gye bayitamu n'asalawo atandike kaweefube ono mu 2013. Abaana abamu nali mbamanyi nga ba neighbors nga baana ba neighbor naye nga basomba scrap kati nze nganze nange nali saakulira mu mbeera nnungi era natandika n'abaana babiri mu 2013 nga atandika. Butinda agamba nti abaana bano yabasaba eri abo ababazaala era nga teyakifunamu buzibu okusinziira nti nabo baali babakoowa olw'empisa zaabwe ensiwuufu kye yalaba nti asobola okukyusa. Najja nga mbeera nabo ne mbatunuzaamu ne nnoonya ki kyennyinza oyitiramu okubafuula abantu kuba baali si bangu. Naye natula nabo nga njogera interest yaabwe yonna ng'eri nnyo mu mazina kati ne tutandika okubeera nga tutraining nga twali babiri. Abaana bano basuulira ddala wamu n'omukuza waabwe mu kazi ga Kafunda olw'ebyenfuna ebitono ddala ate ng'ebyetaago byabwe bingi okusobola okuba n'obugumiikiriza. Butindo atendeka abaana bano mu ddiini nga batya Katonda. Omwana kasita omuteekamu kye bayita eddiini n'omuteekamu kye bayita obugumiikiriza kuba ffe twali twaba firimu ya Jesus waliwo yagambira nti omuntu abeerawo kulya kwokka abawo ne kyawe yagamba ti omuntu abeerawo kwambala kwokka kuba omubiri gusinga engoye kyegeya kati ffe era bonna basaba buli sande bamekinga shua nga bagenda basaba abasiraamu buli Friday bagenda basaala. Omukuzi ono agamba nti talina mulimu gwa nkalakkalira gwakola gubeezaawo baana bano naye olw'ebitone byabwe basobodde okwefunira ekigulira magala eddiba. Sina mulimu gwe nkola kubayimirizaawo naye nti bo bennyini be beekolera omulimu era nga ffe ya nti bwe tuba tugenze ne tufuna ne batuyita nti bamujje muzinemu wano ezo ssente ze tukwata ne tugula emmere n'ebeera ewaka bwe tuba kati then bwe twaba nga tetufunyeyo performance emmere enatera okuggwawo gye twagula oba landiyo gyatubanja tugenda mu bifo eby'enjawulo tuzogenda tugamba nti ati tugende oba emunyonyo oba kusalama loodi oba masajja kati nga tujja tuzina kuzira ibulaale ezo wezi bani abantu batufuwa ssente. Abaana bano baafuukira ddala baaluganda era nga Butindo ye maama era ye taata nga ne lwe balwadde yajjanjaba. Basomera ku ssomero lya Citizen Parent School eritali wala ne we basula nga mu kusoma kwabwe bayambibwako abantu ab'enjawulo omuli n'eyali Ssenkaggale wa FDC Dr. Kanokiza Besigye. Businja nnyonnyodde nti newankubadde asoomoozebwa mu bintu bingi wakugendera ddala n'ekikolwa kino eky'okujja abaana ku nguudo. Wano we tuli Makindye Nkere Zone nga ssaawa eno tusinzidde wano mu maka ag'abaana bano aba Hyper Dancers wano we babeera era we batrainingira we bava n'okugenda ku masomero mu nnaku ez'okusoma. Abaana bano bajjibwa ku ma street abamu nga bato nga kati bakuliridde era nga abaana bano bakozesa ebitone byabwe eby'okuyimba n'okuzina nga basanyusa abantu ab'enjawulo era nga muno mwe bajja ekikumi oba olyawo kye bakozesa okwebeezaawo. Gwali eyo nange ffenna kitukakatako bannayuganda okusitukiramu ne tuyamba emiti emito gino omusanga tomukuba wabula mulage kkubo ettuufu ku lwa Kingdom TV Madrina Bukera.